Okay, Uganda lifestyle mwe bali nyo okubanga mtu gobele bachali bange je musinzira. Kasubire muri muri bulungi nyo nyo amanyaze waso Emmanuel. Muri mutya. Fetuli Uganda tukwasaganya mirimu. Buli omuwoli kasoba ngofuna akasente. Kakati abano lwana otekebwa abanje bayita fight of the century. Angalirwana oli wakati wa mukuru Moses Gola of Uganda ne Umaru Semata, the pain, onoyeita the victor, onoyeita the pain. Alireba the press conference yawe. Press conference yageze netufukide kizibu. Engumi itandiki the press conference mwenyini. Kakati, Gola Moses, alimuja baita blue corner, elimu Abitex, msinguzi, wako mitabe msinguzi. Then red corner, yellow corner, elimu Umaru Semata. Na ye, ya bigambo kubade kwesi nganya bigambo biyeriri, walibwe tubadde. Golola asubizo kuba Umaru wa msetezi, kusawe sembayo. Atukame nti, ogwasoka, it was just yete, it was just an accident. Na agwa nga tategete, ni mamu wangu na mitu ya bitarimu. Na ya agaka siza kuna ganti, ajakba Umaru Semata ajakuchitegeda. So, bwe tubadde ku chifecho. Echa Sheraton Hotel, wetubadde nga tukola press conference yaba nabasajja. So kwa bewulideko nga lumwa waga, akakasanga bwasobola, bwagenda okumiza munne oyo ye, gwe mulaba kawe abe musinguzi, ne munne Gola Moses. As you see, I have trained. I've done everything. Time will tell. Think so. Thank you very much. Twebaza tuteeka ku fight eno. Naleta empologoma enkadde n'empologoma enjizi naziteeka wamu. Kino ky'amaanyi nnyo ekyo. Mpozi nenyebaza ne Arts Group of Companies, nenyebaza ne Life Care Uganda Limited. Nenyebaza ne bakochezi bange. Ate abadde akyali awo Saiden eriko Balam ne Umaru Semata. Nabo ne bawaga mubi nnyo. Balam agamba ekigambo kimu nti bagenda kubazikiza. Tebakyamuyita Goal of Uganda, bamuyita Goal of Words. Golola of Words. Amugamba ajja mukuba byamukuba byali bitono. Amugambye round edge agenda kuba amusekula bubi nnyo nga bw'okiwulira. Amuwadde round emu. Okubanga mmazeewo. Ate ye side y'abagola bamugamba ekigambo kimu nti singa Umaru atoka mu round zisatu bagenda kulangira nti Umaru ye muwanguzi. Kandi ogunaabula sala yoyo omukulu Umaru Semata champion the pain. Gwe mulabaka awo nga atunyonyola ku nsonga nga naye yeewera okufutiza omusajja ono ngenda kuzoma ezisatu wali kufudde omuziti. Obulamu si bubi wano wendi otusanze tuva wano mu press conference omusajja agola abadde ayagala kunkubirawo. Kulika engumye. Naye nze mulaze nze ndaba. Ebyo byagwira gwira ajagwira bali. Norwecho wano ndi mwetegefu bulungi kansi.